on the beat. Nkolanga kadama. Ekinkozesanga kadama kubanga nakowa okudaga. Kati bwe siikole nalyawa nga tenina n'obuvunanyizibwa. Kolanga kalogoyi n'ebimele bampa bya filiji lwe banyiize ne bakuba nga n'omusala gulwawo okutuuka. Madamu bosi, emirimu wondetedde ogikyawa, kela nnyo ku makya kola butapowa ate n'otasiima. Kolanga kalogoyi n'ebimele bampa bya filiji. Ekinkozesanga kadama kubanga nakowa okudaga. Bacunya kadama ne bavuma ne bakuba kadama, musaala baguma bakadama n'olumu batta bakadama. Yeah. Bacunya kadama ne bavuma ne bakuba kadama, musaala baguma bakadama n'olumu batta bakadama. Yeah. Ryozi Beach nga mubeerayo temugenda nnaku z'abantu bangi. Anti tuba twonona transport. Gwe tokifaako ekya Otambuzawo bigere. No, ekya transport kyange gwe tokifaako. Ah, ah, nawe transport tulina okubala future, tulina okwezimba, tolaba. Genda kirowoozaako maaso, kijja kuba mu maaso naye si kati, naye nga kigenda kuba. Kale ndowooza kati nkubuuzizaako ne wegenda ewaka. Bye. Amangu ago. Mama, ninze. Dakiika emu bbiri ng'ogenda. Badde neerabidde. Naye ate tebakyakufuga nnyo okweri enfuga mbuno wa myaka 12. Mama wange mukambwe. Si mukambwe, newabeera Mama mukambwe. mukambwe, tewegomba kumulabako. Mama mukambwe, mboza senga sijjeewo. Mama yannemesa, nze njagala okujja kubanga nkwagala simakula wange, naye kati simakula, eh? Oda okulya ku KFC, njagala kulya ku KFC. KFC? Ogyagala ddi? Oba leero. Leero? Lwaki si nkya akawungeezi? Simakula, nyina ne kadress ke nalabye wali, eh? Bannange kalaga kanyumira, bannange kanyuma. Tofaayo, byonna tugenda bigula. Nezino engatto zikaddiye, kyokka nzambala kubanga kirabo kyo, naye zikaddiye. Nzirabye era kyembadde nzizaako mbwe engatto zaffe nga zikaddiye. Kati N'enviiri ogenda kyusaako, ndaba Simakula, ziriddeko. kati ku mobile money kusumya nga totakugwako ssente. Ah, gwe tofaayo. Enkya akawungeezi, naye kyandibadde Awe, kirungi lwaki n'obikima ewaka. nkya? Olabye otya bwe ewaka enkya? Ewaka nawe tewali safe eyo, jjukira wala ngenda tambula mu kubongo mbayayo bazinzigyeko ssente. Gwe tofaayo, ngenda kufunira boda. Ate kati neera kwonoona ssente, ate ssente zange ate zompadde ntoleka eza boda. Boda nze agenda ogisasula. Ate kiwulira kino kino, kubanga nalabyemu bijja ate mu tawuni, ate mbireeta eno ng'abijja ewaka asinga. Ati tugenda batupakuka awaka, tugenda batupakuka. Sikupakuka mami, ojja mugamba mbadde ngenzeeko mu katale kugula ka dress. Kale nja kujjayo. Ewaka ye. Asooka kumpa bino. Ati ogenda bisanga Sigenda waka. Nawe kati ate bino njagala byankya, ate jjukira ewuwo ngenda kujjayo wiiki ejja, naye kati bino njagala byankya, naye nawe sobola kugumikiza paka wiiki ejja lwe najjira eyo. Nange Jeni, ebintu Semakula wange. Jeni, singa mbadde Bambi. sikwagala, singa nakuta, naye Jeni, amazima gali nti nkwagala. Enkya nenda essaawa mmeka? Enkya awo nga akawungeezi. Kati semakula, n'ekirala badde nsaba kunsindikako ebiri ku airtime. Airtime? Airtime tofaayo, ogenda kuba wakatuuka message ogiwulire. Kale semakula. Ngenda mukuteerako. Bye. Balina wandiisi ebyo byetuganye naawe yatisika. Semakula, nakuwadde dda hug. Okay, kati nkwerekereko. Aa, maama ajja kulaba. Awe. Maama ajja kulaba. Saagala kuleetera buzibu Ssemakula. Okay, ngende onkwerekereko sigenda tuuka waka. Eh, ogenda koma ku gate. Ngenda komawo. Tetugende. Ndowooza ne nkwatako mu kiwato. Aa, maama ajja kundaba. Tugende bo. Tonkwata na ku mukono. Jangu tugende. Oba nedda mperekera oyimirire wano nze mbeere mu maaso nzijire emabega. Yeni ebintu ekitegeeza nkuswaza. Tonswaza jesi maama okukulaba. Maama ali eri Kati ate kale jangu wamulese- tugende. oŋŋambye wamulese Jangu yeebase. tugende kale. Kankwateko mu kiwato. Tugende. Aa, ah, wamala. Ee, ng'obuze. Nga gyendiye bwe ntyo. Ah, n'otukyayira ddala bw'otyo. Mirimu, mirimu. Mirimu gitukuza. Asooka nti era mbadde nzija. Siganya ompise niira mbadde nzija. Obadde ojja naye nina ekizibu ekikumpisizza. Kizibu kyali. Wabbye. Sabbye naye kyenkana nabbye mukwano. Sabbye naye kyenkana wabbye. Gamba nti nabbye. Era nabbye. Ate kizibu ki? Saagala nze kunkyagalanya mutima naawe. Eno ŋŋamba kuno olwa lwa bitaano nina ekizibu nina ekizibu ate ndi mulwadde kati kizibu kyate. Kizibu ky'amaanyi kino nno. Oli serious? Ndi serious mukwano. Kizibu ki mukwano? Tekyogerekeka naye nga kizibu. Leka naye kunkyagalanya kizibu kyate mukwano. Wafunye lubuto. Kizibu ky'amaanyi mukwano. Olaba omwana ono omwana wa mwannyinaze ono yagenda ebweru. Wabukirwa. Kikyate. Omwana oyo yalema okwesiga bazadde be. Bambi ne yeesiga nze singaawo. Omusaayi. Naye simubeeredde mulungi. Ate ekyo kimu kimu kirala. Abadde ng'akola ansindikira ssente. Kiraba. Era nga nzitereka. N'aŋŋamba muzimbire ennyumba. Gule poloti muzimbire ennyumba. Ogule poloti omuzimbire enju. Nkiraba. N'aŋŋamba yali yeegomba nnyo effaamu y'ennaanansi. Nkiraba. N'aŋŋamba mulimire effaamu y'ennaanansi. Eri ku kibanja kyammwe emmanga awanene. Awo wennyini Nkulaba. azisangewo. Naye ebizibu bino ebiteebeereka ssente ezo nagenda ne nkola bu bizinesi obutono bwe butyo ng'amanyi ozigyawo omanyi ogenda zizzaawo. Naye ssente zaafudde. Ssente mmeka? Era omwana yakomyewo simanyi kye ngenda mugamba. Ssente mmeka madamu? Olowooza nno ntono mwami. Sirina bwe nnyinza nazikugamba bane mpulira n'okutya ntya nzenna sibitegeera. Ate lwaki ssente? Yansindikira obukadde 10. Kiki? N'ozza n'ozibala ssente z'omwana nnyingi bwe zityo. Kitegeeza nti bazizanga basajja kukyakala n'abasajja. Ye mwami wange tomanyi Andeka naawe. nze ndi N'olya mukazi miliyoni wa 10. Katonda nze ndi mukazi wa Katonda sikyakala sisobola genda kukyakala. Ani naawe Naye omukazi- yogera amazima. Simanyi nakumanya. Ninawo obukadde obwo. Ku bukadde 10. Omwana gwe walya. Ekikumpisiza mwami. Ompe ku magezi. Naye omwana yakomyewo. Ndowooza ntetenkanya bwe nnyinza omugamba kikyannemye. Ekisema. Tewali. Ogamba oti. Ndi awo. Wakomawo dda. Nakomawo. Kale nali nsuubira nti bw'okomawo ogenda tuukira wange. Nali njagala tutuukirawo naye nali nkooye. Kati bbanga ki nga watuuse? Wiiki nga 2 zokka. Naawe wiiki 2 nnyingi. Wiiki 2 nnyingi. Kati obulamu bugamba butya? Obulamu buli awo butyo butyo tebulina ttabu. Bwe bulungi kasita oli mulamu. Kasita naawe oli mulamu. Ogamba otya? Tuli eno mpola mpola. Wale tonsubwa? Siyinza butakusubwa naawe. Mpozi nga ggwe abadde eyo nga tondowoozaako. Kubanga ky'okoze kindaze mbu obadde tondowoozaako. Amadde just njagala nkubeko surprise. Wiiki 2 naye naawe nnene. Kati ky'ogamba obadde tondaba online nga teweebuuza lwaki tondabako? Nze mbadde just sikigenderako naye nga mbadde nkiraba. Nmaze okulaba gwe abadde tammiisinga. Asiyinza butakumiisinga naawe. Kyokka Sema. Bukirwa wange. Ebbanga libadde ppanvu nga nkumiisinga just nkulaba ku intaneti naye bambi onyirira laba ettama. Ky'ogamba ky'obadde osuubira si ky'osanze? No, kyemba ate nno toyogera bw'otyo kubanga mbadde kyendaba mbadde sikisuubira. Wallaayi oli mulungi. Twala eri naawe. Mpozi nga ggwe teweeraba. Naye bambi weebale kunyirira. Mbaako naawe. Ate kuvaako nsigazaayo. Sema. Kiki Sema? Syawo neeyaka. Sema, kiki? Ate lwaki? Ndabawo ekintu ekitali kituufu awo. Ate kitya naawe? Nkulaba oseka, omwenya naye si ggwe oli Sema gwe mbadde nsuubira. Omuntu enseko zo ziri plastic nnyo kintu kiki? Wanze ndi fine naawe. Weeraliikiridde ki Sema? Tewali kye neeraliikiridde, just ze embeera zange lwakuba kirabika wali ondabira ku gundi ku online biki biki naye nga ze zino embeera zange eza ddala. Kirabika ky'obadde osuubira si ky'osanze. Nedda si weekiri ate tolowooza bw'otyo. Kati ky'oba okola omuwala muyite omubuulire amazima. Omubuulire amazima. Oba olaba kiyinza okwogereka. Kati ogenda zijja magezi kigemba nkuwa. Kati omuwala muyite omubuulire amazima nange ompemu ennaku ngesi. Olaba hani omwana muyite omubuulire amazima. Esente zakola ki? Omanyi omuntu kasita omwewa n'omuyita n'omubuulira amazima asobola muli naye okukakkana. Okiraba? Kenda omubula n'omugamba munnange esente ezo nga gundi zagenda bwezi ne bwezi ne bwezi. Kugamba omusike sikolabeyo omulaga omukwano. Naye bw'ogezaako okumwewalawala n'omwekekakweka n'okola nodde nodde eno bijja kuba bibi. Naye muyite omuzze ebbali mutuule omugambe munne bukirwa kati wooli ofuuse muntu mukulu naye ssente munnange zagenda ne nakola bwenti ne nkola ne bwenti nga sinnakola kintu ki ky'oŋŋamba kukola ki kuzikolamu. Ssente ne zinfaako. Okiraba? Naye mwami bw'oba olaba oyinza okigamba omuntu ddala omuntu abadde ku kyeyo, ku mbeera gy'owulira ku kyeyo. Omanyi mukyala nkubulire ekintu eki akamwa kano kalungi naye ate kabi. Era waliwo omusajja omuyimbi omu yali agagenda yayimba kaba kamwako ke kakusiba ke kakujja mu kkomera. Kati naye bw'oba omugamba ebigambo n'awulira ebigambo ebirungi ebirava mu kamwako engeri gye zaavaamu ayinza okukakkana. Nange nja kuba nsala ku ki? Ku magezi tulabe. Naye muwulire. Mukwano tekisoboka. Ani? Tekisoboka mukwano. Kijja kati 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 kulowooza tukogenda olusobola osuubira kukola otya? Teweeyimbamu gwakabugu. Nze ondaba bukyanga ajja ennaku 3 mbirowoozezza nimbirowooza ng'olaba nsula ntunula nsiiba ntunula sikyalina kikyalya na kantu g'olaba nze. Kati omanyi ky'oba okola? Kati kyenvudde ŋŋamba kankuyite ompe ku magezi nga binnemeredde. Kola ekyo kye nkugambye, muyite omunnyonnyole omubuulire byonna. Nange mu nnaku ngezi nja kubasaza amagezi. Tulabe ekiddako. Naye mukyala tokukakkana, beera mugumu, tokubwa puleesa. N'obulamu bwo mbumanyi dya. Kijja kusoboka. Kakkana, genda mpola mpola. Omuwala muyite omunyonyole. Omanyi mukyala, akamwa kano kalungi ate kabi. Bono bw'anaawulira ebigambo ebirungi ebiva mu kamwa ko ng'omunyonnyodde, ayinza okukakkana n'agamba bosenga nsonga gundi ne gundi. Nange nja kuba maze okusala amagezi okweyinda tulabe. Naye ha, sente nnyingi kati ebbiri zo bwe ziri. Ebbiri zandibayo ziyinza okuba gye ziri, ziyinza okuba zo ngamba ziyinza okuba gye ziri nazo. Gamba nazo tukakasa bulungi. Kale oyagala kunkola ki mukwano? Oyagala kunkola ki ddala? Kati ogenda kunota eribukirwa. Nange nalabira awo, simanyi nakumanya. Naye kati manyi kyebatukola, mpaamu ennaku ezi, naye nga nange ngenda okudda nga omuwala omaze omugulira ekito. Ndi fine, gwe kyoba omanya ndi fine. Oli okay? Ndi okay. Ali mukwano. Ah, Sema, Wangi. N'ekirala kyembadde ŋŋamba, ziri ssente zange zinalina kuwa, eh? Badde njagala ompeeyo obukadde nga 2.5. Bukadde 2.5, eh? Iye mukwano. Yiye, sente nga nnyingi, ozaagaza ki ezo zonna? Olaba, eh? Waliwo bizinesi gye badde banzigidde, kati njagala kuinvestingamu ssente ezo, eh? Tandika okukola. Ha, naye no onadda ku bannayuganda, ggwe ojja kudda wansi. Abannayuganda bayaaye, abannayuganda babbi, bafere. Olaba ezo sente tulaba mbu oŋŋamba ozikuwa 2 miliyoni, naye wenzikuwa bwe bagenda ozikuferera. Gwe teweeraliikirira. No, Uganda gye wali omanyi si yeeno. Ah, mukwano, mukwano, teweeraliikirira, gwe tofaayo. Nze bali abampadde deal eyo mbeesiga, okitegeera? Nkitegeera. Gwe nfunye bufunyizi sente ezo. Kati obuzibu obuliwo, sente ezo ŋŋenda zikuwa, naye ate banka gyenterekamu ate sente ezifulumya ku Mande. What? Ezifulumya ku Mande, ate jjukira leero Lwakubiri, katuba tulina okulindamuko. Sema, banka kyeyo ekola olunaku lumu mu wiiki? Sitegeezezza mbu ekola ku Mande lwokka, n'ennaku endala ekola, naye ku lwe essente zifuluma ku Mande lwokka. Ennaku endala osobola okugendayo n'okebera balance n'oteekayo ssente, naye wekituuka ku kyokugjayo sente zifuluma ku Mande lwokka. Sema, banka bagiyita bati? Ii, banka naawe kati olabika engeri gy'oludda eri ebya Uganda tobimanyi bulungi, naye byakyukamu nko katini wekiri. Mbuulira erinnya lya banka. Banka naye tutagimanya. Gwe ebyerinnya biveeko, kiri nti eri banka, naye gwe Mande weetuuka nze ngenda kugenda nzijeyo sente zo, nze nzikuwe sente gye ziri mu banka, naye olabika tonneesiga. Kati nindemu ku Mande. Ee, naye engeri gy'oddamu ndabira ddala nga tonneesiga. Kale. Hmm? Tunaddamu ku Mande. Okay. Naye Semakulu, Wangi. sente zange zonna oziina? Kirabika ze nnina zisukka namu. Zonna zonna nga we twateesa, nga we nazikuwa, oziina? Nkugambye wazimpa, eh? Nange eno nennyongerako ezange, kakitegeeza z'osuubira ate zisukkamu. Sente weziinayo totya. Nkulaba weeraliikiridde nnyo, simanyi lwaki. Ki, tonneesiga? Hmm? Tonneesiga? Ate olowooza Mande teetuuke? Nange nno njesunze. Katugirinde. Njesunze kuba olabika tonneesiga, naye amazima we gagenda okuviirayo ku Mande. Coconuts on the beat. Nkolanga kadama. Ekinkozesanga kadama kubanga nakowa okudaga. Kati bwe siikole nalyawa nga tenina n'obuvunanyizibwa. Obuvunanyizibwa kolanga kalogoyi n'ebimele bampa bya filiji lwe banyiize ne bakuba nga n'omusala gulwawo okutuuka. Madamu bosi, emirimu wondetedde ogikyawa, kela nnyo ku makya kola butapowa ate n'otasi.